abasawo okuva mu ddwaliro ekkulu e Mulago bawadde abatuuze abasawo mu lukaago obujjanjabi obw'obwereere mu ggombolola y'e Bamunaanika mu disitulikiti y'e Luweero. Obujjanjabi buno babugabidde ku kkanisa ya Bamunaanika Miracle Center nga basoose kusomesebwa ku ndwadde ezitali zimu. Abasawo bakulembeddwamu Dr. Tom Sange Asafu nga bakebedde abalwadde okubadde n'okubawa obuuma obubayamba okuwulira. Kyokka babadde bakyajjanjaba abatuuze ababadde abayitirivu enkuba n'etandika. Abatuuze balaze essanyu olw'obujjanjabi obubaweereddwa. Amiina nnyo. Era tulina basanyufu nnyo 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 nnyo. Dr. Tom Sange asabye gavumenti okubongera ku basawo. Nakaseke Luweero nenakasongola teri musawo wa biwanga, so n'obulwadde obutono bonna babuleeta Mulago. Tuli bangi bangi nnyo tebalina mirimu, era tusaba gavumenti ebawe emirimu babe nga bakendeeza ku kino. Ate okuva ku ttendekero lya Eureka Institute Home of Home Economics erisangibwa ku Gogonya, batikidde abayizi abasobye mu 10 nga bafunye diploma ne certificate ng'omukolo okuliddwamu Sister Maria Seperanza Namusi. You have attained your skills, go and use them well. Abayizi bano bakuguse mu kutunga, okukolesa emisono egy'enjawulo, okufumba keeki n'ebintu ebirala. Era abayizi abasinze bannaabwe baweereddwa ebirabo. Abayizi basabye bannaabwe okulemerako mu bye basomye. Yomyoka wa meya wa masekati ga Kampala Sam Gombi alaze obwennyamivu olw'abaana abakozesa ebiragalagala okweyongera. Kyayogeddeko ng'ekyakati abagere eggwanga lyattu Uganda. Singa nanywa enjaga nga ndi mwana muto, osanga sandiyimiridde namu wano kubagamba nti bannange na bano tebandinnonye, bandinzijeewa. Okwogera bino abadde ku ssomero lya Kampala Secondary nga abayizi bavuganya mu mpaka ne mu nnyimba n'okuzina. There is no more pain, the sun will shine. Gombi era nga muyimbi abayizi asoose kubayimbiramu, era abasabye okweyisa obulungi basobole okumaliriza emisomo gyabwe. Teri kisinga kubeera kya mugaso nga kweyisa bulungi myaka gye egy'obuvubuka. Resident Director w'essomero lino Mildred Muwonge Maria ategeeza nti abazadde balina okomya okugaana abaana baabwe okwetaba mu by'emizannyo. Tomanya mwana kyalibeera mu maaso eyo, olina okunakyalinga talenti ye n'ogizimba.